Tata Biiju, omwana ayinza atya okubanga ajja okumbuuza n'omuganda? Mukyala Kabuya, nsaagala mwana wange kwemanyiiza bantu. Tata Biiju, eze mpisa sintuufu z'olaga omwana. Mpisa nkyamu nnyo. Saagala gujja tugende. Nedda nkusookole. Tata Biiju, byongoobirese. Okimanyi nti Christmas etuuse. Tata Biiju, luli wansuubiza Christmas yange. Naye n'akasooda bwe kati saakalabako. Ne mukyala Kabuya, gwe teweerabira. Emmere bagyerabye. Christmas y'omwaka oguwedde ate era ogikomezaawo omwaka guno. Butereevu. Kale ndowooza tunaalaba kye tunaatetenkanya. Nja kulaba nga nkusindikira Christmas. Otagisindika? Okimanye nti oluganda kulya. Oluganda lujja kuba luweddewo. Tokimanyi oluganda kulya. Kale? Nja kusindika. Kale? Omwana ajja gireeta. Kale ssebo? Kale. Merry Christmas. Merry Christmas. Nja ngirinze ssebo. I'm going to go to the house.